Naye ddala olowooza aba famire ya Kazooba baagala ki? Kuno ddala kukyali kubanja mwana oba famire nga famire ewoolera buwoolezi. Kazooba ye mukulu ku Timo. Lwaki Timo tebagenda ne bamubanja mwana? Lwaki Timo tebamumalaako mirembe? Teyalina Suzi, teyamuwasa. Naye ebbanga Timo lye yamala ne Suzi. Lwaki tebamulinnyirira kutuuka kumugamba nti twagala mwana, tuwe omwana, leeta omwana? Ddala ne babanga ate balinnyirira ndagire ne babeera nga bamumalako emirembe. Osuubira famire ya Kazooba ddala kituufu ebanja mwana oba famire eyina kyeyagala okuwooleranga kyo kyemanyi obulungi nti bw'aba ndagire yasooka wa Timo kakati baagala bamusuuze Kazooba naye nga bagenda kuyita mu mbeera yaki, mu mbeera y'omwana. Nina vidiyo gye nakola ne nkubuuza nti ddala famire yandibadde etuuka ddi okukeera ku makya okubanja omwana era kandibadde de kaseera ki? Buno bwe budde obutuufu famire ya Kazooba bweyina okubanjiza mu ndagire omwana y'omugole olufumbirwa ayina kuzaalirawo. Ekyokusatu, famire nga famire yeyina okutegeerera Kazooba nti azaale era famire yeyagale ennyo omwana okusinga Kazooba. Waliwo ebintu bye tusisinkana mu butuufu n'owulira nga bikumazeeko emirembe ng'olabira ddala nti famire yo eringa ekulinnyirira okukusuuza obusuuza ekyo cholina. Babu aba Kazooba yakera kumacha na wasandagire. Nsubira nti Kazooba yandibadde yeke nyini atula wansi na tandiku kugama ndagire nti munange tuzaalo omwana na yate famire eragana okusingani eyagala nnyo omwana okubeera nti esinga naye yakera kumacha na akolachi na muzaala. So nti aba famire mutulekenga mu nzengama nti omuntu agenda okera kumacha okuwasa omuntu aba ategeera aba yeerowooleza. Gwolowooza famire ya Kazooba eno tekisusizzaamu? Nze kubanga ndaba nti famire ekisusizzaamu wekyandibadde kikoma. Ndagire buli watambulira, ndagire buli wadda bamumalako emirembe, bamulangi bakola buli kimu. Ddala ne Sezaala n'asituka n'aluma ogwa wansi n'ogwa waggulu n'abeera nga buli kaseera aba alinnyirira amaka ga mutabani we, asaba mwana, asaba mwana. Kazooba ye mukulu ku Timo okubeera nti Timo ye tebamusaba mwana oba ddala famire eno erina ekigendererwanga yo? Kubanze ku lwange bwe mba ntunulamu nti famire yava ku ky'okubeera nti ebanja omwana, wabula famire nga famire eyina ekigendererwa yo kyekyakwesa emabega oba si kyo? Nga kino kye yategeera nti ndagire yali ayagalana ne Timo nga kyeyitamu esobole okuba nti ezza revenge, ndagire asobole okudda ewa Timo nga bo tebakikiriza naye nga basigala batulugunya ndagire bamubanja omwana, baagala omwana kwegamba batuuka ekiseera Kazooba ne ndagire babe babere nga bakola ki, babere nga baawukana. Kuba tosobola kungamba nti famire nga famire ekulinnyirira n'ekusaba omwana, mulamu najja n'asaba omwana, Sezaala najja n'asaba omwana, ne batega buli mbeera yonna osobole nti okola ki, ozaala omwana. Kazooba nga Kazooba yatuuza taata we omulundi ogutali gumu emirundi egitali ebiri ng'amugamba nti taata mukazi wange mumuveeko, n'atuuzaani n'atuuza mwannyina n'amugamba nti mukazi wange mumuveeko, bwe kuba kuzaala tujja kuzaala. Naye famire eremeddeko, famire emazeeko Kazooba emirembe, famire emazeeko ndagire emirembe ddala, famire ekyabanja mwana oba famire ewoolera buwoolezi? Mpa ku ndowooza yo mu comment section, gwe ku lulwo kiki ky'oyinza okulowooza? Oyinza okufuna endowooza ng'eyange oba endowooza esobola okwawukanako gwe n'ogamba nti ddala nsonga bweti gye ndowooza famire gyesinziddeko okubeera nga ebanja omwana, gwate ne yeetayirira olwaleero ne yeetayirira enkya, oba si kyo? Famire ebanja yagala kubanja bya bugagga Kazooba byalimu nga bakimanyi bulungi nti senga Kazooba akeera ku makya n'ava mu nsi nga takoze ki, nga tazadde mwana, ndagire asobola okutwala ebintu bye? Kuba ndagire tumulaba bulungi nnyo nti mukyala mufumbo, mukyala yawasibwa mu mateeka. Kino kyekiruma famire ng'erowooza nti Kazooba bw'anaaba tazadde mwana agenda kukeera ku makya, ndagire abeere ng'atwala omwana. Era ddala nga famire ddala kyandibadde kya bugunjufu famire okuba nti ekumalako emirembe n'etandika okubeera nga ggwe ekubanjiza omwana oba ggwe ng'omusajja gw'olina okutuuka akaseera obeere ng'obanja omwana. Kubanze ku lwange n'aligamye nti ggwe ng'omusajja osobola okukeera ku makya
n'obanja omwana akaseera bw'olaba nga kagenderedde waakiri n'omala okulemererwa ng'olaba omukazi emyaka gigenze tazaala mwana ebintu abirya ddala n'ogamba nti nedda bannange omukazi ansobedde omukazi gwe nafuna omwana akyagaanye awo famire n'esitukiramu oba oliawo n'etandika okubanja omwana ate nga n'emmanja famire gy'erina okubanjamu omwana si ye famire famire ya kazooba gyebanjamu omwana kuba famire ya kazooba emmanja gyebanjamu ndagira omwana nze ku lwange ndaba nga eyina ekigendererwa naye nga ekikwese mu kkola ki mu kubeera nga eyagala mwana kuba nsuubira nti owa famire bwabanga ozze wange ne nkugamba nti munange taata mukazi wange muveeko tujja kuzaala n'enkya n'odda ne njogera ku ky'okuzaala wabula gwe ne weefuula nti oyina okufuna omwana oyina okubeera ng'okola ki ng'omukazi azaala n'otandika okumuvuma n'otandika okumulangira ddala famire ekyali kyakubanja mwana era nfundikira ngamba nti ekyamazima famire muvenga abafamire muvenga mu bufumbo bwaffe okubeera nga mubutegeerera ebiseera ebisinga abantu abasinga balemererwa obufumbo si lwa mwami oba nti omwami yatamwagala wabula ne bulemererwa olw'abalamu olw'abasezaala olw'abannazaala ne basimba ekkuuli ne bakuteekamu oluseke ne bakumalako emirembe ne bw'oba okedde n'ozaala abaana ba kika kimu famire n'etandika okubanjawo ozadde bawala twagala mulenzi ozadde balenzi twagala muwala kwegamba yo neeva mu mulimu ogweyandibadde nga ekola nga famire naye ate n'etandika okufuukira ezzike ate n'ebeera nga mu butuufu famire yeekubidde ku muntu omu era yensonga nga lwaki mu mutima gwange ntandise okubuusabuusa nti famire ya kazooba ddala ekigitawaanya si kyakuba nti ebanja mwana wabula kyakuwolera lwaki temubanja Timo Timo si musajja Timo si ye mukulu wa kazooba bino abantu be batuuka ekiseera ne batuuka okwenyiwa n'okutwenyiwa n'okutabula amaka omukyala n'awulira ng'alemereddwa n'atambula n'agenda olowooza ndagire kweno extent gyatuuseeko olunaku lwaleero kiki kyagenda okuzzaako bw'abanga aganye okubuulira kazooba kiki ekibaddewo sezaala we kyamugambye osuubira kati ndagire kiki kyagenda okuteekateeka ndagire obugumu akyabulina era akyasobola okusinziira n'agamba nti kanwani nirire amaka gange okusinzira bwatandise okubaka ebigambo bya kusika nga tasobola bijjayo kubeera nti abibuulira kazooba wabula n'asirikira ekyo ekimuli ku mutima nze nno ndaba nti ndagire kati waatuuse atuuse okulemererwa njagala ompe ku ndowoozayo singa obeera ndagire kiki ky'oyinza okuzzaako mu budde buno ng'abafamire bakubanja omwana ataweera nze nno nandigamba nti waliwo ekiseera w'otuuka n'otegeera ekintu n'okyesonyiwa n'olaba kirabe nti ne bw'aba mukazi ng'abadde alina omuze gwakola oba ayomba aba akola ki n'otunuulira mutunuulire ne kiyita ng'embuyaga bw'ekola ki bw'eyita nti ndagire asiriikirire famire eno katonda bw'aliba atuusizza olunaku oba ekiseera ng'agenda kubawa omwana ne kazooba abeere ng'akimuwa ate n'ekyokubiri nti buli ekijja ndagire abeere ng'akibuulirani ng'akibuulira kazooba kuba kazooba alaga nti ye yasalawo okuyimirira awamu n'ani ne mukyala we bw'enteesaayo eyinza kubeera etya nkusaba kujimpaako mu comment section so ng'ate bw'osubscribinga bw'oba tonnaba kusubscribinga ne video ogimpeere ka like mpozi n'okukujjukiza nti customer care nnaku z'omwezi 28, 29 nenga 3 ku theater La Bonita nkugamba nti tosubwa jangu tubeereyo jangu tunyumirwe live ku stage ne Aromantic Entertainment nkwagaliza birungi byereere bw'ati abeere nga atakuumira mpeera hakunkuumira nate tubeere nga tusisinkana.